Ebi okusoma byatata saba. Nasomera ku Butega Church of Uganda yali mitya nawo uvira ko wabigero nogenda wansi. Isomero ge dali lya UP indoza ne kati dichari. Then secondary nasoma ko Singo Secondary School mu saza lya Singo. Eri mitya nawo Chiyudaya. Je nasomera senior 1 paka senior 6. Okay. We navayo nengenda ku Uganda Royal. Nensome byamawulire. Oh. And professionally practicing a journalist. Hey. Yes. Kata tetwesanga nga nze gwotandisobuuza ebibuzo manyi bajanalisti muli bazibu. Oyinza obutajja na mu bibuuzo byokka n'ojja mu counseling because I'm a love doctor professional. Choka love doctor. Bameka bewaka jajja bamulove. By the way, ebyo bangi. Ne serious not bangi. Emyaka gyonna naye ng'egisinga okuba ekikulu abangi be bansinga ate obukulu. Love doctor, what love doctor abusomerera nabo? Ninamu ka certificate naye si kyekikulu ennyo kati kino nkikubisa nnyo experience. Eky'obwa love? Kati gwe experience etya? Research n'ebirala n'ebirala. Kale Tata Sam azaalibwa n'abaana bameka? Tuzaalibwa abantu musanvu ng'abalenzi tuli babiri. Ni ba sisters batano. Unfortunately, brother wange nao, mukama namuita, ni one of my sweet sisters. Nze mugalanda. Ha, chejo. Nina chejo? Ola ni bobo yogere chejo tuchida. Nze mugalanda. Gwe mugalanda, gwe mulenzi weka. Nze mulenzi weka. Kugame chintu nechisuka. Nze buli chimuche. Okay, love doctor. Omaze okusoma. Ewakanga mukula ewaka. Bantu buli muntu aba n'embeera yewaka. Mwewaka ewamu embeera yali etya. Ekya. Nga bw'onogamba nti ewaka. Ffe twali mu good life. Era tetwafuna kusomoozebwa kwonna. Ffe twagula nakula ne maama nga bw'omanyi single mother. Nga yeyiya bweyiyo tubeezaawo. Obimanyi kulima kulunda. Bw'oyagala school fees nga sente 500 waakiri azeewola. Naye bwe zibeera nga zisusse mu 5 nga ziringa mu 2 nga walina okutunda embuzi. Mwali mulunda embuzi. Nga alina okutunda bwe kibeera nga kisusse nnyo oba ekizibu kyetaaga kinene nnyo ng'atunda ente. So bwe bulamu bwe twakuliramu sikulangako mu mbeera nnungi. Naye I don't complain kubanga maama wange abaddewo ne basista bange abo abakulu. Nga bwe kitabuka ennyo era bwekwanyakwanya manyi bazadde baffe tuba tukula. Waliwo ekisiteegi w'otuuka ng'akulaba nga mukulu munne. Era baatuulanga bonna, Robert ayagala kino, Robert ayagala kino. Nze nabeeranga mu masomero ago agamu ng'abantu balowooza nti nina obulamu obulungi ddala. Naye nga gye tuva ffe tukimanyi. Kubanga nga maama wa omanyi n'omugamba nina engatto gye njagala n'agaana okuzikuwa ate Robert sister nga nedda omukola ekyejo biki maama wange ng'akwata sente olumu waalaba w'oyitira n'azikanyugawo bw'ati genda ojja w'ekikopo kiri eri n'ozikwata n'omanya kati awo engatto gye namusabye alayika gyangulidde n'ogenda ku ssomero. Omukwano nga maama yali maama yanjagala si yanjagala nnyo anjagala nnyo era ng'oyagala ekibi njogeraako ekibi ng'oyagala ku kyawe paayiriza. Oba kola bye saagala kuba kimanyi bye saagala okunnimba kumpaayiriza kunnangira. Nga omwana ow'ekyejo yakuzibwa ng'ayagalwa nnyo ewaka. Gwe ng'omwana wali mulalu oba wali mukkakkamu? Saali mulalu nalina just fujjo. Nnyo ne ku ssomero gye nnali. Naye ng'ate ndi groomed yankuza bulungi. Kyova olaba ne mu skits zange obeera ng'oli very critical olaba nti ebintu byange byanjawulo. Nina ebintu byesikola wadde nalina effujjo. Nze sisobola weemula. Kakibeere kitono. Wadde obibeeki simayambe bikkebikkeko. Awemudde naye abisuga coating noda nakigaana. Waliwo ebintu ebimu ffe twakola n'eddiini n'okutuusa kati nkuze. Ne maama nga ku kyaki yaffe mukubiriza w'abakristaayo. We bamukyusa mu position abeera treasurer muwanika. Bwebityo. Kati ng'ebintu ebisinga nga n'ebintu ebimu okola ensobi twabeeranga abato n'ojja mu ddiiro ng'oba okubuuza ng'ayinza obutagamba genda onaabe naye n'akutunuulira bw'ati. N'omanya ky'agamba. N'akutunuulira akagere. Lwenzi nfudde. So wadde byonna byaliwo ndi mugalanda simanya njagala nnyo. But there are some things ebintu ebisinga eby'empisa enkula y'omwana. Byalinga nga watuuka okukuba
mama yakugobanga noduke kyalo kirambanga akya kugoba nakukwata nakuteka ke bibi ngata swala kukyalo kwanga mama agobo mwana kyalo ebintu bye mabegako abazadde tebaswalanga kugunjula mwana we no like kugunjula it is okay naye ngambo kugoba ngabakulaba mama odusa mama kukyalo ngatere ngagoba kutereza sha kiringa onoga ndito swala kubera ngo yambadde bochingo okola kitegeera kiringa makanika w'onoomusekerera gwoba otategeera omuntu ayambadde bwatyo kubanga ali mu mirimu ono naana akugoba tali mu kubanga afasanywa lwaki odduka nga njagala kukubonereza ku kyokoze ku nsonga y'ekitone ne mu buto wali okola ebintu bino by'oli mu kukola naye nze ntandika nnyo okubitegeera nti ndi mu bikola nali mu P4 twali ku ssomero ne bawandiika omuzannyo n'enguzannya nalinga kawano gibi yali mumpimpi walugibi ogipima otya mu buwanvu ngaka kamadurati nalinga kampimpi nekisirirabira there is a play gye twakola ku ssomero nga ndi taata mu P4 nga nina omuwala gwe twali tuzanya naye bamwitanga nakatomadurati katutebeza mu P4 yali yenkana atya olaba kati uyu musajja mukulu naye yayenkana bwatyo kati kizayo kemabega emyaka nga abiri olowooza yali yenkana atya kati munteekemu eyo position 1GB sibigambo byange madrat sibigambo byange madrat akyogedde akwisitandisese badde nyweza kityo so netuzannya omuzannyo kisirirabira nina layini gye nagambanga namuyombesanga nnyo nagamba kangende nobekonze noba kasito byenze nkuzaddemu abaana kati nga baseka nnyo naye namala kukula ne ngamba ekyabasesa baali ndowooza bagamba kotyo kanukuzaala kitekamayi baitaye nga simanyi nakigambo okuzaala baana kikitegeeza nga bumanyi ebintu byobuto so awo nenzija mu ssomero nakolanga bulungi nnyo mu bya entertainment nga ekirabo kyo talent ng'okyasoma kyakuwererako kyampeererako ate era kiyinza okuba nga tekyampeerera kuba for example mu primary nali ku UPE government funds then in secondary nenfuna ba sponsors not because of the talent director waffe mwami Rubega Godfrey so yali MP we Kasanda yali nanyini ssomero eryo tugenda oditingiramu oditandika odisomerako ngainako arrangement z'abazungu so nali nkoze bulungi awo in fact nagenda ngamba jankuwerere ngaayagala nnyo abaana kuba ntwali bapya ng'essomero nalyo pyaffe twatandika nalyo kati bwayagala nnyo abaana nangamba naye ku kifo ky'okuwerera kankufunayo naku bazungu bano betulina bakoleje bakuyambeko ka school fees kwanzaawo kirungi nnyo bunaye ne bateseganya awo nasomayo time bbiri eyokusatu ne bangamba jangu mu kisulo abazungu nabo ne batandika okumpaka sente awo nayongereza ebitabo so mu bufunze ekyanyamba okunkuumiramu ennyo okusomerawo because kifujje twalina lingi jukira mu senior 2, 3, 4 those izo adolescent ages naye nga ne wetulikola litya nga bagamba muleke ya mwana ali talented ate bagezi biki era buli muntu yenna yina nga yeewuunya lwakuba balina effujjo naye bagezi senior 4 nenfuna first grade yange senior 6 nafuna challenges nyingi nnyo kuba headmaster twamusumbwa n'atwetamwa n'atugoba nako ne bampa punishment kyesirirabira yatugoba naga mugende temudda ku ssomero twalina group kiki kyennyini kyewakola ekyekyakuleetera okubanga twatoloka netugenda mu ndongo twavaayo munange matumbi budde kati batumanya agamba abaana olwo tulina gurupu tweyita ba firebase tuli abantu nga 7 nga muli firebase neya Bobi Wine olwo twetuumye firebase lyerinnya lyaffe litiisatiisa okumanya nga twayagala okweyawula ku firebase ya mukwano wange Bobi ffe netufuna ne engeri gyebakiyita batya opposite abbreviation kati eri nga tugamba fire it stands for flare in revision edified bv academia sensitive excellence olwo nga bigamba mu bijjawo ebyo mu dictionary twalina omwana gyali eyo mita kakanda expert mugezi tasemba
kakanda yakole ebikolo bino kusobira okatono batugobe nga asobola n'okusanga omusomesa mu nzikiza n'amutiizinga n'amala n'abyegaanira nga wandabyeko kati nga tulina effujjo lingi bitegeera ati ne gi tulaba ffe tuli b'amaanyi ate nga buli omu alaga amaanyi nga bwe tugamba twabeeranga n'obudankedanke ku ssomero nga naye embeera yaffe financially teyali nnungi ffenna nga naye tuyinza okugamba twesondere twesonda engoye nga zonna zakabi newakiri tulemu okulya ne twambala uniform ng'olabira ddala amagye ga ku ttaka kati bwe twatoloka ne tugenda mu ndongo nkulu n'akimanya ate tetwatoloka ffe ka twatolosa n'abalala n'amanya nti kulu eno yatoloseza abaana naga mugende naga naye temugenda ne batuvuga mu pickup y'essomero kavu kaliwo kashatu kalinga kavaani k'essomero ne batu buli omu ne bamuteeka wano wewagende wammwe genda wano wewagende wammwe genda ne batugoba olwo nga wali oli mu senior 6 nali ndi mu senior 5 senior 5 okay yes kati tutandisa senior 5 aga mutusumbu ya senior 4 yonna senior 5 temugenda tusumbwa mugende tuddayo ewaka maama n'akaaba munnange tebakuba mwana ng'asobeza kinene gwali olayoko omwana ayasiza ekintu ne bamukuba ako katono ekiriwo ekitono okwasa ekikopo kya bulijjo nawe omuntu omukulu osobola okya kati akadanke mbuno akadanke kinene wali osobola n'okukubwa ng'osibwe n'okusibwa ekyo kyali kinene nnyo wekiba kinene nnyo omuzadde takuba kyekituufu n'ebyo ebyebikopo wayasa flask oba tv era tebakuba bagattako n'ebintu ebirala omukuba ajja kwasanga ebirala balina obukodyokodyo bwebagattagattamu awo so netubeerawo maama n'agenda neyegalira edmaster n'agaana ne batundikayo kojja wange mwami kibirige essagalya yafa mukama yamuyita naye n'agenda n'abegeera ne bagaana ne baŋŋamba mu kifo ky'okudda mu bino katukutwale ku ssomero eddala mityana secondary ate nga lyamaanyi kusinga kusinga secondary by then neŋŋamba katugende wetubatukeeyo director nannyini ssomero n'agamba abaana baliwa nti omwana nti twamugoba nebikino nti robert akomewo robert akomewo nze omwana first grade yaffe egende bwetyo twagala senior 6 wano first grade zibikibiki neŋŋaana ne bagaana sini awo tugenze yali third term second term third term nenjisoma neŋŋenda mu senior 6 eri edirector ng'akyayogerezeganya ne anko ne baŋŋamba nkomewo olwomukuddayo waddirayo ku bwereere naddirayo ku bwereere agenda nakumpeerera neŋŋamba oke nenkomawo nemanya awe namanyira nti ndi mugezi baitalwa mugezi first grade ya nebyokusonebyakenebino ebyagonde wenzirayo edmaster neera nekitamumatiza nagamba nze simukkiriza wa okubeerawo nze nvaawo omwana ayina effujjo akenda kwonoona banne bikibikibikibiki ko director edmaster sagala kwesaamu maaso kale muwe punishment endala kweye okumuwa punishment it was yali second term nagamba okumuwa punishment addeyo mu senior 5 what mu senior 5 gye banziza mulimu abaana be nalinde seeri wansi ngunsome nabo director nangamba nkwegalidde soka obeerewo woonaobeerawo ngenda kuyiiya engeri gye nkiruka sibu third term nagisomera mu senior 5 nga nzina kubeera eri nengamba nkole ntya kati wenabeerawo edmaster ne bamwegalira nedda omwana agende mu senior 6 agende mu senior 6 wenagenda nagamba wekuba kugenda mu senior 6 akole ebibuuzo byaba senior 6 kyokka nze mbadde nsomera mu senior 5 wabikola n'abiyita akoleki ng'agenda mu senior 6 so n'okola ebibuuzo nembikola n'obiyita twalimu abaana ndowooza nkaga mu something omwana bamwita nakalyango sylvia ye yasinga owokubiri yali nze kyokka lavu dokitori tusajja kiki getumanyi kyotudde nakyo ate tokisusa yes era ne senior 6 yange ngimaliriza kyokka brown sugar mugobe atatwe tutandika geraageranya bintu byamakulu namwe erumanyi nti ne senior 6 nagimaliriza era nze ne sylvia ffe twayita mawulire nafuna zaali 17 ebiseebyo zaalinga 20 20 ki 25
25. Ubanga ukamaze. Okay, wali. I got 17. Na 17 is a senior, is a A levels, manyi. Nakola Hege Luganda, nakola arts.